Anko. Nkaterero gwayozeza ebintu. Waliwo obuzibu bwonna badde nyambako maama enjo ate gwe obadde toliiwo nange ne ngamba kanyambeko mukyala wange emirimu gimumenye nebijo nga tomuyambako kati bwe nsalo ne muyambako kiki okinamu obuzibu anko kyo nti nno siri kushuwa naye nawe toli kushuwa shuwa yakulemye wankakasiza wano nti oli kushuwa ate waayise mmeka nga shuwa tesaanuuse nze nabadde yali mukava kushuwa naye golaba otuka n'okoza ebintu gw'omusajja omulamba neyoza n'ebintu nga nange wendi singompise n'enkuyambako ebyo tebikwatako nnyo biveeko ebyo naye nze ngamba anti yakuloga yandoga ye omusajja tosobola bakuteeka mukana akacupa omanya akacupa we kati oli eno wansi eno gyozanyira ngoyeza ebintu nga ye omukazi nga wali bwe mba nga nteregeka amaka gange nga ndi mugatereeza tontambalanga awulidde naye anko ekyo tekijjawo nti nno bakuloga nze nkugambako obugambe nva maaso genda nva maaso nagambye oli kushuwa nombuzaabuza anko nange nagambye nange kushuwa kwendi baby mami jangu ompe ku mazzi njoze wano nkwoleze ku ngoye zo wamma anko oba nange nsobola ozooza biveeko mami naye enkoko eyo kookolima lwaki tetugisala ne tugirya enkoko tugirye ye kookolimye okuva gyo ate kookolima musa nze mbadde ŋŋamba enkoko twandigiridde gwe nakanwa gy'obadde ebisuubira nti birina okugwawaawo mune njagala koza ngoye olaba tewali anzooza nze namugambye ajja kugobwa nedda anko siina kyenkoze kati nkoze nze dda byonna emirimu gyonna nsobola ogyekolera ebintu watandise dde ogyekolera anti nedda nange engoye nsobola ozooza ebintu engoye zo zive kati awo anko ebintu naye abiyingize ndaba yeyabyozezza ogambye eki kale kanziye mbyeyingirize nedda kambiyingize kanziye mbyeyingirize oba nze nyanike nja kwanika gwe tufaayo oneeraliikiriza tewali kintu kyonna tewali kintu tewali buzibu ate kati buzibu ki wafunyemu obuzibu bwonna naye lulinga nakwegayiriranga omuntu akyuka kati wakyuse omuntu akyuka kasita ongambye togenda kukyuka kuva ku byobaddeko ate nodda ku byedda enjo nga dugaza engoye era mubaddemu okusinga naye kankubuuze wali eyo obwana bwe nasanga tebulina mufaliso buli eyo gyempita fuumulekwa kati nga mbadde ŋŋamba oba olinayo omufaliso awo omukaddekadde ogika omufaliso guli omukadde guli gwe nasiba ogwo omukadde ogwe wateeka mu siiringi mukadde nnyo naawe tewali kyakkola ekintu ebintu nga yakifukafuka tebali bakateeyamba waliwo omuzungu kyagamba mbusimanya bw'oba osabiriza oba tolina ki tolina kugaana kyonna kye bakuwa omuzungu atera okwogera ekigambo ekyo kati nze mbadde ŋŋamba nti gumpe engubu twali nabuyiseeko nno jjo eyo gyentera okuyita wansi eyo omanyi munkere omanyi eyo wayiseeyo owaayi twayitayo juzi bakama bange batuyisaayo kati nembusanga naye mbadde ŋŋamba wandibadde okola ki wandibadde ogumpa bwoba gujjeeyo gamba oyo nakanwa gyalinya agujjeeyo isha leka naawe nakanwaji wanje anti wanje alina kameeza ajja kutuuka yaawe omufaliso wali omufaliso gwe nazinga ne nguwanika ku siiringi ojja kiraba gye kiri kikadde kati okireete nga wala nnyo gero linye kameeza ojja kutuukayo
Kintu kirongose no kikubeko ku nfuufu. Kina gye kiraga. Kale. Kikadde naawe. Tawera lekerera. Newankubadde bambi tebalina. Tubawe. Maleka bawa. Osanga tunatufunye ebirala tujagenda nga tobo. Gyemikisa egyo. Ate bw'oba olina ebirala oba olina engoye. Kuba kibaddewo. Byolina ebigundi oba olina ebyomu nnyumba bidomola, amasowaani. Osobola obbawa kuba bali eyo. Bidomola kati kino kyako kitulinawo bibiri byokka. Osobola omuwaako kimu. Awo nedda. Newankubadde bali bubi. Guno eno. Guno. Gujja kukola. Gujja kukola. Baba guvaako enfuufu. Gulongoose. Lwaki nguna kukwata? Itawo olongoose omufaliso. Gulongoose tuti. Talina byakukola. Tugutwale abaana abo bamulekwa bakole ki? Bakiri. Nenga enjo yagufukira nnyo. Ina budde bwako sanga omugongo kagunkutuse ngoje mbadde nje nakanwaji jamu kalo malirize engoyo obudde gwayagala okwoza maliriza kantu alo mufaliso guno obudde nga tebunaziba tolaba unabasanga njabasanga ate sagala komo sitiyagala komo okiro era todda kiro munna sitiyagala ku bintu bya kudda kiro kangende misana nkomewo mangu kwangu batwalire tolaba komawo nga bukyali sagala ate demu nedda tekyali ebyo tekyali byakiyaye kale ndoza kangende kati siba kiri tososana kunywa ku chai gwe mbadde chai teyeetagisa bali abaana bali bubi nenge gyogenda okwanguwa ate n'abaana bali bubi era basireko ku mufali kale kangende zozo zitukuze mami wanji bye mami bye daddy bye gwe nakanwaji bakatebe ani aganti woze engoye nga batudde vaako njana kuyiwanze ne anti kati wentulako katebe mankoze bubi kutama okyali mwana muto ina kumanyi n'omugongo tegunnaba kukulwalamu yadde yamaeyo anti kati bwokutamya obaddeko ki guno omugongo guno ngenanga omugongo gubeera gunnuma wano sinze nkola emirimu nzekka leka gukulumi nkutwale mu ddwale anti nze mba ngumenye nze nja kukwejjanjabira ate ziremu okutukula oli wakunya engoye nezigaana okutukula obadde owulidde ebyokukola n'ebintu obisombye tobimazeewo aleka gwe olina kyonnoonyaako kambi eno ne bino nga tobijjeeyo bino obadde obirinzizaayo mbale ngenda bijjayo nontuma omufaliso obadde toli munda ng'otudde ozze ku buzannyo ate oba tatanjo yabadde ayoza ebintu lwaki tobisombye n'obimalayo nkugambye lwaki tobimazeeyo mbale nda bimalayo kati yoza engoye ozimaleyo zonna ne mu nju ate nabadde nzitoddeko butoozi yangu wozinoni enjo jangu onywe ekyayi ate togenda munywa nga tonaakumala ngoye ezo anti ombonya nkusonze wano weesimbye nga tolina byakukola kati ebyokukola obifunye nga tokunya kutama ate nkusange katebe goleta wanji madeni najendaga naye mama kimwebase tuddeko ffe waneeno kakati mbadde ndeese omufaliso guno musooke mufune omusu okiyisa ki kino mufaliso kiki gwe guno omufaliso gwotuleetedde gwe tugenda okusulako obadde yagala kusula kuli nze ogwo omufaliso siswala nagusulako aladda sigamba nti oba kiki mu mbeera gy'ogulabamu nagenze mu maduuka embeera wagira amaduuka gonna nga maggale ko gwe n'okola nafuna ogw'amangu awo ati tugenda kujja tulinda kalabe katini tetujja nako n'okunyiga kanyiga tugenda gusulako mbadde nga batunasobola okuba nga tugwako gwe nange babiri mu mbeera nga tukyanga nkyaleeta omupya nga bagulawo amaduuka nze naawe ate riyita n'omwana ate kati oba obafaako ki
omwana wange oyagala asule wa ojja ofuna ebigoyigoyi omuteekeko yebaka ne bwe tubanze naawe guno omufaliso sigenda gusulako kati omufaliso ogwagala oba togwagala njagala mufaliso mulungi kati kangutwale kale nedda soka olindeko soka olinde jangu n'ebintu byakuteesa bakuteera ogambe togwagala bintu byakuteesa no jangu tulabe ekyokukola mugambe gira musula ku mufaliso nafuna opya nga mukuleetera naye naawe kana akafaliso walayi kanyiga sika kanyiga biki kanyawe kanyiga naawe kati kwati kwala zino 2,000 buli omu mufuna ecapati ya 5 obiseewo 10 nja kudda nkozesede singaka takenje omwana wange agenda kulya capati muyonse tayonka agenda kuyonka kyekitannaba kulya bw'onoolya capati ojja kufuna amata embeera mbi nawe ogira bwe twakava mu covid enkuba covid atukubye biki biki Rita bwani yagamba ojje nga sigambi Rita Rita Betty yono mwani wo nze bannange oba kiki ekiri mu basajja ennaku zino nze simanyi laba omufaliso ogwatwetedde abasente zatulekedde ez'okulya bana yanti Amelia toseeka kuba bino ebintu byonna muwala wange nagambi akulekedde 2,000 2,000 nina omwana nina n'omuntu omulala mazima ddala mukazi munange nkubuulire kuno ekuba kutomera kanzikirize naye bwe guno omufaliso gw'ogenda osula kwe guno omufaliso nze naye omwana ne muganda wange bwe guno akola ki ate wali kyakola yingiza kafaliso ko omanyi kaŋŋume eno embeera edde yazze kaŋŋume sirina kyakola naye nga kyolina okumanya si byangu naye omusajja ono bwakomerawo bwe papa ngenda kufuna we mmunyiga kindekere wano wandi nyuma naye kati ndowooza kangende gye mbadde ngenda eno ye nga toswadde n'abakoze waka batandiseko